already bakoze eddaame eritali tuufu bonga bo libaagala libeerewo era nga lijja kusomwa ntagenda kuziikibwa masiro kasubi wakuziikibwa mu masiro age wakuziikibwa ebwabunaanika so nga ate bamunaanika already Museveni eno olumu gyekweka n'asula olw'ensonga tebakimanyi nti olumba munoonya kati ki ekisesa era kyennya kiri masiro ge kasubi kiri bwe kiti twabagamba dda nti amasiro ge kasubi gano Charles Peter Mayiga wassanyu bajja n'enteekateeka nnene nnyo nga baagala kweddiza ttaka lino era mwe mwali enteekateeka ey'okuggyamu amasengere ga bassekabaka bonna oba enjoleza bassekabaka zonna baziteeke mu ssanduuke ez'endabirwamu baziteeke mu museum oba baziteeke ku display abantu basobola ozirabira kyo ng'ate kino kimenya n'obuwangwa n'ennono kati basekayo kijja kuba kibazibwa olw'ensonga nti ettaka ly'e Kasubi mu masiro lyatwalibwa dda nga nina bugisi mufungize nga n'ebyapa byonna baani ababirina wuliriza ettaka lya Kasubi livunaanyizibwa ku yosenti bahabuna otabasoma tano wakale kinsereta nzezedde ensanga bisibe nyini toileti kuliko Dr. Ruhakana Rugunda ayinako ekyapa kuliko Janet Kebabaz ayinako ekyapa Sam Kuteesa ayinako ekyapa Wepo ne Salim Sale ayinako ekyapa kati mu ngeri y'okutwala ettaka lino dijja otebasobola kuddamu okukkiriza muntu mulala kuziikibwamu ng'ate balina enteekateeka y'okujjamu bali abasookamu kubanga olwo ettaka baalitwala dda ne weebuuza ettaka lino baalifuna batya mujjukira bagamba nti wasaanya n'obulange bwennyini esayidi oba ekiwayi okutudde ekizimbe kyeyazimba mu ssente z'ettaffaali ekyamasengere ekizimbe kyonna ku kitudde oluwali olwo ekyapa kyawo kyonna kiri mu bbanka Mayiga yakisinga dda tekiriiwo nti singa abeerawo enjega yonna n'obulange bwennyini buba bwatwalibwa dda era bbanka esobola okujja obutwala n'ebutwala n'ebweddiza olw'ensonga bana basajja bajja kusaanyaawo mwenna abaganda gye muli okwetoola eggwanga Uganda n'okwetoola ensi yonna njala bategeeza n'obuwombeefu nti buli omu waali wesibe bbiri era wenyweze embeera Ssaabasajja Kabaka tewoomya bigobe nti Esaawa Yonna bayinza okuvaayo ne batubba ebirango mu ngeri yonna esoboka y'ensonga lwaki bakulembeze abali emmengo buli omu yesudde gwa naggamba bali mu pulojekiti ez'omugira n'obuli kaseera era nga buli kaseera bakola kye baagala wetwogerera essaawa zino gavumenti eyagala kuteekawo lockdown mweneeteeka bannayuganda ddala bali mu Buganda okubateeka mu muggalo basobole okuba nti bayisawo kye baagala oluvannyuma bo bayisewo kye baagala olw'ensonga nategeezeddwako nti TV radio stations n'abakozi bonna ku mativi ne maradio already bamaze dda okuteekebwateekebwa n'okubuulira ki kye bagenda okwogera singa enjega eno egwa mu kino baagala kkuba ebinyonyi bibiri n'ekijalimu nga bwe bekwasa enkola ekikubalukawo ekirwadde kya ebola mu ggwanga bateeke eggwanga mu muggalo basobole okulangirira nti eggwanga limu ekirwadde kya ebola wagenda okuyitawo sabbiiti emu bwet baveeyo balangirire nti omutanda aseeredde kino y'enteekateeka eriwo bulungi nnyo era nga byonna babimanyi bulungi nnyo nti bigenda kubeerawo nga wetwogerera essaawa zino njala mwetegereze nnyo yoseriti bahabulwa ne Charles Peter Mayiga wassanya Kalooli ne David Wassajja bano bali mu nteekateeka ey'okujja okukola ekintu kino era mbagamba bwe nti olunaku okuva olwaleero bwe muwulira nga lockdown erumye Uganda naddala mu Kampala wakisobonga bwe basuubira mumanye nti buli Muganda waali wesibe bbiri olumu terunywera era mbategeeza nti bwe muwulira nga Charles Peter Mayiga wassanya Gabulenga ejja Ssaalongo ne munno omusajja omutolo David Wassajja bazze ku mitimbagano oba ku TV radio station bale basale abagenda okuvaayo okulangirira nti omutanda aseeredde naye olw'okuba nti nkyogedde bayinza okukyusaamu ne bafuna omuntu mu Bwakabaka omulala ali influential okujja okulangirira ekintu kino mu bano mujja kubaamu abalangira ab'enkizo ng'era bayinza okukola pulaani bagamba nti jajjaffe obuisiraamu Kasimu Nakibinge oba omuntu omulala yenna ajje ayogere ekigambo kino naye nga gubadde basuubira okujja okukola ekintu kyo gwebasayininze yeeyita omulangira wa Buganda ate nga musajja muto David Wassajja ni Charles Peter Mayiga bwe bajja okuvaayo sinakindi akabinja kaabwe kemmanyi akaba mafia kali emmengo kebayinza okkiku naye kasita mulanga lockdown ezze ne muwulira bano nga batandise okutandika okuluma emba ng'abalume emitayimbwa omanye nti eyatwawula ejja kuba esiridde
mukino bategeezezzaako bulungi nti kasita mulanga loko dawuni erumye mu nnaku ezitaabe za walanyo mujjukire na bagamba nti okuva olunaku lwe nayogera okutuuka December mulindirira amawulire gano olw'ensonga nti Katonda akyali naffe naye abasajja nabo bafuubidde okulaba nti bakola ekintu kino okulaga ki kye baagala okukola. Tugeze maaso, yo senti baabulwa ye bw'ayagala okusala ku dawuni mu Buganda ayagala kikola okwewala nti tayagala bantu bonna kuvaayo kwekalakaasa mu Buganda nga bawakanya oba nga beebuuza beemulugunya ku nfa ya Ssaabasajja Kabaka. Yensonga lwaki nti ebifo byonna ebyobuwangwa n'ebifo ebiramu abantu abangi olredi byateekeddwamu amagye ku buli nsonda nga beerindirira engeri gye bagenda okuvaayo okulangirira nti Obutanda empologoma ya Buganda eseeredde. Mu kino bo bennyini bamaze dda okutegeeza akabinja kaabwe akaabayaaya abali mu Buganda beeyita balangira n'abambejja okuba nti be basaale abagenda okuba nti be bagenda okuvaayo okwogera ensonga zino n'okuba nti bamanyi buli kimu ekigenda mu maaso olw'ensonga tebaagala kukyusa buli kimu ekigenda mu maaso. Yensonga lwaki nti bo baagala kukyusa buli kimu bakikole nga bwe bakyagala oluvannyuma lw'enjega eno okugwawo. Mujjukira bulungi nnyo nti yose yakimanyi nti ye bw'akola ekintu kino ajja kumaze okuwangula Uganda ne Buganda n'Obuganda obusaanyaawo singa anaakera ku makya n'abanga akoze enteekateeka ze nga bwe ziri era buli Muganda yina gy'oli bw'owulira nga lockdown erumye oba n'owulira nga ebyokwenda binyeyeseddwa buli kitundu kyonna ekya